Gabadde maziga na miranga nga abekitongole ky'obutonde bw'ensi ekya NEMA bazzeemu okumenya amayumba g'abeesenza mu Lubigi. Basoose okugobawo ba bimotoka birukululana ng'ekidiridde kiwetiye nga kiwerekeddwako abasirikale ba poliisi n'amagye. Kwolekera ku kkanisa ya Nabbi Bright Moses Mayinga esangibwa mu Lubigi emanyiddwa nga God is Healing Tower Ministry. Otuuse basanze okusaba kugenda mu maaso olwo abasirikale ne bayingira mu kkanisa okubafulumya bunnambiro ne beerema nga Nabbi Mayinga agezaako okuba amasimu eyeetooloddwa Bakanyama. Wana abagoberezi oluganyi abasirikale bafulumye ne bongera ku bungi bwabwe era n'ekiridde kubalagira bafulume. Kyokka abagoberezi bakubye omulanga nga bwe baweranga bekitasoboka okumenya ekkanisa yaabwe. Nabbi Mayinga avuddeyo n'ategeeza nga bwe batasobola kulagira abagoberezi be okufuluma. Tekube kkanisa terina kumenyebwa nga yawandiikira ddala ekitongole kya NEMA ng'erinda kuddibwamu. Singa babadde banziramu ne baŋŋamba nti nedda bye mbasaba nabadde nja kusireka, naye nze babadde tebananziramu nga NEMA. Te ekirala bennyinyini bwe baali balaga nti bagenda kukola ki? Babadde bakyesigiriza owaweti ye n'atandika okumenya nga n'abasirikale bakyali munda. Kino kiviiriddeko buli muntu okuwadde n'abasirikale okubuna emiwabo. Wabula olufulumya wabweru endiga obusunguzi bumalidde ku basirikale ne batandika okubakuba ensambaggere ekibawaliza okuba omuka ogubalagala n'amasimu bbanga okwetaasa. Amasiganyoka Bakanyama bongedde n'okukola olutalo nga balinga amasineti ya gaasi abatabiwulira. Endiga zikutte Nabbi Mayinga ne zimugalira mu mmotoka y'okumutaasa ttiya gaasi. Mmotoka Nabbi Mayinga tabandaddeeyo n'afuluma ng'endiga zirabiddwako nga zimuddusa okumutaasa ekibambulira. Abamu ku Bakanyama babadde bakola olutalo bakwatiddwa. Emu ku bintu by'omu kkanisa byonoonekeddemu ekireetedde abagoberezi okukaaba nga bwe beevulunga mu ttaka. Betwogeddeko nabo bakulumidde NEMA okumenya ekkanisa yaabwe nga bagamba nti okusenga wano baagula ssomero ne bazimbawo ekkanisa. Ebintu byaffe byonna babyonoonye ddala kugenda kuyimirirawa. Tebali tebasasuddwa wadde 10 bajja wano 2015. Okuva 2015 bali wano baasangawo ssomero era nga lirina ne bisenta namba.
Kyoke Gulwe babadde mu kusaba Nabbi Muyingo yasabye ab'ekitongole kya NEMA okweyisa obwenkanya nga basengula abantu mu lutobazi lw'omulubigi nti kuba abamu bagoberera amateeka gonna agabakkiriza okukolera mu kifo kino nga bagalambikibwa NEMA yennyini. Ekkanisa eno eyabadde esigaddeyo yokka ng'abagiriranye bonna ebizimbe byabwe byakooneddwa nga Nabbi Muyingo yategeeza nti bali waggulu w'amateeka nga singa bagoberera emitendera egyetaagisa baddembe okwamuka ekifo kino kubanga tebasobola kukotoggera nkulaakulana. Tulina empapula ezeetaaga okutunulwa nga tetunnaba kusindiikirizibwa. We are more than ready to be compensated olw'ekifo ebyetaaga okukolebwa. Abdu Muwonge ne abo batuuse bakusakidde gwino okulaba Bukedde TV.